Mwaki gwa nvubu lwe zirwana lwe gulaba ennaku, naye ennaku ennindizze ze zitta amenvu, ate nga n'ennindiriza bagyogerako munnange. Ennindiriza ye yameza Ssemitego. Bwentyo nno nange sijja kulwawo kubategeeza kubanga kabandaazi taganya nzige kusula. Olunaku olwaleero tugenda kwogera ku kye bayita olulimi. Ekigambo kino amakulu gaakyo oba ennono yaakyo kyavaawa oba lwaki tukiyita olulimi? Ebigambo bingi ebyogerebwa naye nga amakulu gaabyo tuyinza okuba tugamanyi naye nga tetumanyi gye byava oba kyavaawa oba kyatandika kitya, ensibuko yaakyo, ennono, ennono gye tuba twogerako. Olulimi, olulimi, olulimi kiggwayo nti olulimirizi, olulimirizi. Mwe mukisalako mukikomya mu kkubo nti olulimi, nti olulimi, naye nga kiggwayo olulimirizi, lulimirira, kubanga bajjajaffe beetegereza ebintu bingi nnyo mu biro eby'edda era nga bakituuma kusinziira ku kye kikoze oba oluusi kyakolanga obubi, oluusi kyakolanga obulungi. Kakati kwe basinziira nga ne bakiwa erinnya. Kyova olaba olulimi balutuuma olulimirizi, kubanga omuntu asobola okukozesa olulimi n'alimirira munne. Ebyo mubiraba nnyo ku mirimu gye mukolera, oli n'alimirira munne, oluusi n'amulemesa omukisa gwandibadde gwe yandibadde afuna oba gwe yandibadde akozesa olulimirizi, kubanga lwe lulimirira. Kale kyebava bagamba nti ekitundu ekyo bakituuma olulimi. Luno kitundu kya mubiri, olulimi omuzungu lwayita tongue. Kakati luggwayo nti olulimirizi kubanga lulimirira. Eyo yennono yensibuko bwekyava okukituuma bwe batyo. Nkakasa nti kati okitegedde bulungi. Olulimi kiggwayo nti olulimirizi.